Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Eno yabadde misa ya ssekukkulu esoose Papa Francis jayimbye bukyalya bwa Papa. Era misa eneyimbiddwa mu kibangirizi kya St. Peter's Basilica ng'ayambiddwako bakalidinali abasumba ne bafaaza abasusse mu 13. Abakkiriza omutwalo omulamba bajjuza ekibangirizi kya St. Peter's Basilica ng'abala misa bagirabidde ku ntimba eziteereddwawo. Mu bubaka bwa ssekukkulu, Papa asabye abantu okubeera abawombeefu. If our heart is closed, if we're dominated by pride, deceit and the constant pursuit of self-interest, then darkness falls within and around us. Papa era asabye abakwatibwawo okulaba ng'abaawo okutabagana mu ggwanga lya South Sudan awali olutalo olwakatta abantu abasoba mu 7,000 nga n'abalala abasoba mu 1,000 babundabunda. Favorisce la concordia nel Sud Sudan, dove le tensioni attuali hanno già provocato troppe vittime. Ono era asabye n'okutabagana mu mawanga erya Syria, Nigeria, Democratic Republic of Congo ne Iraq. Era n'asaba babeewo n'okutabagana wakati wa Israeli ne Palestine. Continuiamo a pregare il Signore perché risparmi all'amato popolo siriano nuove sofferenze e le parti in conflitto. Papa akutidde abalina kye basobola baddukire abantu be Siria kuba embeera gye balimu eyunguza ezziga. Amakulu mbaka bwa Papa gabadde nti abantu kibakakatako okulaba nga baleeta emirembe bo bennyini nga bakwataganira wamu mu kwagala okusinga okulwanagana. Papa yeewuunyisizza abantu bw'akoze akalombolombo akakolebwa abaweereza abato bwe yeetisa ekifaananyi kya Yesu nga muto n'akitwala ku w'olutaali.